Lowoza kiba kya buvunaanyizibwa omuntu waba yawukanye ne patanaawe n'abeera ng'amuggyako buli kantu konna ke yamugulira. Nze nno ngenda kukugamba nti kirabo wano yeekubye jjooka okwambula Brandon buli kantu konna ke yamugulira n'akamuggyako kirabo agenda kwejjusa obulamu bwe bwonna. Omanyi kiba kirungi nnyo bw'oba okooye omuntu n'omuleka n'agenda mu mirembe ate n'olekawo connection esobola okuba ng'ebagatta kubanga ekitufu kiri nti kirabo agenda kutuuka nga yeetaaga Brandon era atandika okubanga amunoonya. Naye w'obeera nga yeggwe omukazi n'akuyisa mu mbeera bw'eti oba omusajja n'akuyisa mu mbeera bw'eti n'akuggyako buli kantu konna ke yakugulira osobola okusigala n'oyo omusajja oba osobola okuba ng'osigala n'oyo omukazi? Njagala ompe endowooza yo mu comment section. Njagala nkubuulire nti w'oba ng'oyawukanye n'omuntu toteekawo bukyayi bw'amaanyi kubanga njagala nkubuulire kirabo yandibadde nga ye ng'omuntu yeerekeramu ak'obuntu yalowooza okuggyako Brandon ebintu nti kigenda kubanga kimuleetera Brandon okubanga akomawo amwetondere amusabe ekisonyiwo amugambe nga wenjagala okubeera naawe ekintu ekitagenda kusoboka kubeerawo ate ye yagenda okubanga ye ng'anoonya Brandon naye n'oba ng'onyambulidde bantu at least bino byonna yandibikoze nga bali mu maka gaabwe wali n'amuggyako buli kintu kyonna naye okumuswazaswaza mu bantu bonna ng'ensi yonna ekuŋŋaanye ŋŋenda kugamba nti gwe omukazi tebasobola kubanga bakusonyiwa wadde n'akatono. Twalaba bulungi Timo weyaggyako mwana muwala ndagire ebintu byonna bye yali yamugulira n'essimu n'agimuggyako n'amugamba nti kwata mu just kalayiniko obeere ng'ompa ebintu byange. Naye olunaku lwatuuka nga Timo yeetaaga ndagire naye nga tekikyasobola kukomawo omuntu ng'akuyisizza mu eyo embeera ŋŋenda kugamba muganda wange tosobola kuba ng'oddira omuntu oyo. Omanyi bagamba akugoba yakuwa ekkubo. Osobola okunyigirizibwamu ng'omukazi yaakakugoba ng'omusajja yaakakugoba naye ate ŋŋenda kugamba nti obulamu bumala ne bugenda mu maaso kubanga eyo si yeebeera enkomekkerero y'ensi. Omuntu asobola okukugoba n'alaba nti abadde akuyamba n'akuyisa ng'ekyonziira naye ate olunaku ne lutuuka ate omuntu oyo n'akwegayirira okubanga okomawo mu bulamu bwe naye nga tekikyasoboka olw'ensonga embeera gye yakuyisaamu teyali nnungi wadde n'akatono. Kirabo wadde abadde agobye Brandon yandibadde amuleka n'ebintu bye namugamba nti kwata ekkubo nviira oba sinakindi namugamba mbikuwadde ng'entandikwa kubanga tulabye abantu bangi abawadde ebintu. Omwami n'agamba mukyala we kwatamu buli kintu kyonna ky'owulira nti okola ki oyagala obeere ng'ova mu maka gange naye ng'omuntu ategeera takwata bintu just akwatamu ngoye ze n'akola ki n'agenda in case we baba nga basazeewo okubanga baddiŋŋana naye ggwe n'engoye n'engatta omusajja z'agenda ddemu n'obeera ng'ozimuggyako ŋŋenda kubagamba nti kirabo ekimukozesezza bino ayagala kuba ng'alumya Brandon era alowooza okumuggyako obugoye bwe yamugulira nti kigenda kuleetera Brandon okuba ng'akomawo amwegayirire muganda wange ekyo tebakikulimba. Ekyo tebakikulimba ate omuntu aba agenda kweyongera kufuna bukyayi nga ne waakusanga ajula kugamba ogukazi ogwo gufa ddi ogusajja ogwo gufa ddi ogukazi ogwo siri kwerabira lwaki oba oteekawo grudges zigenda okuba nga zireetera omuntu okuba nga takujjukira nga ne waaba agambye kuba nti akusonyiwa nga talina ngeri gy'atandika kuba ng'akola ki ng'akusonyiwa. Ate wano ebintu oba wabimulekera ŋŋenda kukugamba agamba kanzireyo ewakirabo wange naye muganda wange kino nno kigenda eri ku baana ab'obulenzi abataagala kukola. Omukyala oyo gw'olina agenda kukuwa buli kintu kyonna ng'olyawo naye jjukira n'essente z'akuwa buba busammambiro ate obeera tobukozesa bulungi olw'ensonga oba okimanyi nti essaawa yonna okyali ne mami kubamu akafaananyi ng'omukazi oyo amaze okuba ng'akufubutula kiki ky'oba ogenda okuba ng'ozzaako abaana abalenzi
muyigo okwagala okukola. Mulekerawo okubanga mugenda ba sugar mami babawase. Kubanga ba sugar mami Eva jebuvane jebukoma agenda kukuwasa naye tagenda kutwala nga musajja. Agenda kubanga akuyisaamu amaaso. Remember nti babawasa naye nga ayina ensonga lwaki akuwasizza mwenna muli bantu bakulu mubeera mugimanyi. Kakati nno w'otuuka ng'ebirungo bye yeetaaga tokyabirina. Ng'akufubutulanga aleeta omuntu omulala kyokka ng'obudde bwabu kwonoonedde obadde tolina kyokola takukkiriza kukola olaba w'ogenda okumala obudde. So abaana ab'obulenzi muyige okwagala okukola. Mulekerawo okubanga mudipendingira ku bakazi nti olw'okuba balina ssente otherwise mujja kubanga mwejjusanga ate obudde bwabayitako. Naye nga welcome to Trending TV series Yugi. Webale kulaba webale subscribinga. If you haven't subscribed, muganda wange osubwa bin subscribinga teka kakade. Anti buli we nteekayo video gw'omu ku abo abasooka okufuna notification era nga bakayise The Neighbour kasangibwa ku Trust FM zone tubeera ku reviews and reactions. Provia Mbabazi e Saudi Arabia. Ogambo ta ferry trending hijab e Cairo. Praise e Saudi Arabia. Aisha Mbabazi. Nalongo nakamia Sharon ye Saudi. Amate from Saudi. Namju Asmat namia Sara. Natsi Asia Nyangoma Alice. Babidi ya Shamira. Babidi ya Gloria. Ogambo ta Rosemary at Kairi. Namuli Rose e watiba maokota aboli magie chegegwa. Pretty Warigan ye Luwero. Ndibo ogezali jia salinge jaria. Nalagala Aziza Chimuli Jocelyn ogambo otya nayebale kwota de Patricia ogambo otya Leila ogambo otya Halima ogambo otya kwota Dene Shifa eyo nga tuvuddeyo tuzze ewa mwana w'obuwala era kwota Dene omwami we Katende. Mubadde mukimanyi nti ssaawa yonna era bandi mukwasa guno omulimu era nga yandifuuka manager. Echo mubadde mukimanyi. Echo kubiri balandi road tube babeerawo ne balaba buli kaseera nti omupangisa yafulumye yagenze yabedde ku nyumba myezi ebiri yabedde ku nyumba myezi esatu n'amala n'akwate kubo n'agenda nga temumanyi lwaki abapangisa abo babeera bagenda. Ebiseera ebisinga abantu bwe bakwasa ebizimbe ebyo baleega nnyo ssente ne bakisussa. Ngenda kukugamba nti wali yeyo manager nga bamukwasa ennyumba naye nga tewali mupangisa abeera mu myezi mukaaga nga buli kaseera abeera abaleega ssente. Landi road yayongeza anti musajja watu nga ye tayina budde bugenda kujja kubanga akola ki ng'abanja nnyumba nga yaziteekako manager kati ng'oba oliawo nga manager omupangisa agenze ng'ennyumba Eva zibeera empty naye nga lwabaki lwaba manager. So nno balandi road wadde oba otaddeko manager teekateekako okw'omuntu agenda okukulabirako agenda okukuteekerawo enkesi ennyumba zo zireme kubanga zikusala kubanga abantu we bakoma okubanga baziddukako. Jjukira nti oba okola loosi jjukira manager agenda kugamba omupangisa bwamuli yavaamu era guno omwezi tofunye ssente. Remember nti gwe oba ofiirwa ate jjukira ye nannyini gwe nannyini business gw'aba afiirwa ye manager tebimukwatako kubanga amanyi nti we banamuwa kamu ekitundu agenda kuba afunamu oba okitegeera bulungi. So nno muteekengayo nnyo obuvunaanyizibwa otherwise ennyumba zammwe bakyaziddukamu. Eyo nga tuvuddeyo tuzze ew'omwana ow'obuwala Nakato. Nakato akyasimbye kuli era agamba nti nze ku maama wange ngenda kubanga nwana. Oba twawukana ne babiri tubeere nga twawukana naye tetwerabira. Nti Saalongo ye yakwana Lisa. Nakato ne wanaavuma Lisa. Nakato ne wanaakola ki? Ali mu kubanga amala budde. Ekirungi Nakato akuze bakuze ne maama waabwe akuze babeerewo basirike balabe kiki ekiddako. Zaani Nakato okubanga agenda n'alumbaani n'alumba Lisa era nze nandisuubidde Naalongo okugamba Nakato nti mwana wange toddamu kubanga olumba Lisa olw'ensonga Saalongo ye yakwana Lisa. Lisa si ye yeekwana. Kitegeeza ki? Nti omuwala talina buzibu. Omuwala baamuleeta buleesi nga nange we bandeeta ebintu ebisigadde ne babikwasa Katonda naye Nakato ne waneereega ne waanaakola ki ne waanaakola ki akootakoota mugowa lumonde agenda kubanga yeemalako stress era Naalongo wandibadde ogamba muwala wa mazima n'omugamba nti mwana wange ensonga zino zaffe bantu bakulu ziveemu.
Salongo wabanga ya salawo okubanga awasa. Muleke time ejja kutuuka yejjuse lwaki yawasa. Kubanga omuntu wabaye akawasa omuntu alaba nga omukwano mulungi nnyo naye bana akaddiwa ajja kukizuula nti ekintu kye yakola tekyali kirungi nga n'obuvunaanyizibwa nga ye ng'omuntu bumutuddemu. Kubanga nakato gy'anaakoma okubanga avuma Lisa. Lisa bagenda kumuleetera omutima omubi abadde tajja kujja wa Naalongo. Yes tule ate atandika okubanga alumba Naalongo. Nze nandisuubidde nakato kati okulaba nga Lisa nga Mystic Call tamuwana budde olw'ensonga Saalongo ye yamulumba unless nga agenda tugamba nti agenda kulumba Saalongo gw'abaavuma kubanga Saalongo yayagala Lisa. Lwaki Saalongo yalekawo Naalongo n'agenda eri Lisa? Kubanga ku bino byonna ebibaddewo Saalongo yandibadde yeesonyiwa Lisa newa abatasobodde kubanga amwesonyiwa. Gw'olowooza nti gw'osobola okubanga ostopinga Lisa okubanga ng'atabeera na Saalongo? Remember nti ffenna abawala twagala nnyo kati abasajja abalina ssente era tosuubira Lisa kuleka Saalongo.